eyaliko musambi wa klabu ya Chelsea eya Bungereza Gary Johnson ategeezezza nga bwe yaweebwa enguzi ya 5 ga pawundi okuzibira ebyama ebigambibwa nti yaliibwa ebisiyaga omu ku bakozi ba klabu eno amanyiddwa nga Eddie Heathy kati omugenzi. Okusinziira ku mawulire agafulumidde mu lupapula lwa The Mirror, mu 2015 Johnson yasse omukono ku ndagaano ne klabu ya Chelsea obutagezangako kunyega nti yaliibwa ebisiyaga era alakkiriza n'okuweebwa ensimbi emitwalo gya pawundi 50. Wabula klabu ya Chelsea egambye nti olwategeera ku nsonga zino yateekawo kampuni y'abannamateeka enoonyereze ku bikolwa bino era n'okumanya obanga yaliko omukozi waabwe Heathy ddala kituufu ali ebisiyaga. Wabula nga ne gye buli eno tevanga yena alipoota ku nsonga eno. Johnson ayongere n'ategeeza nti kibadde kimulumiza obutavaayo kutegeeza nsi mazima nti kirabu ya Chelsea mulimu ebikolwa ebimenya amateeka era ebivoola eddembe ly'obuntu. Bino we bijjidde nga poliisi mu Bungereza kyegyetegeeze ng'abantu abasoba 35 be bazze baliwo ebisiyaga makirabu ag'enjawulo mu Bungereza. Poliisi eyongedde n'etegeeza nti bataddewo n'ennamba z'essimu ez'olukale abantu kwe balina okuyita balumiriza abo be bagamba nti benyigira mu bikolwa ebyokulya ebisiyaga. We twogerera kati abantu abasoba mu 8-6 mu Bungereza be bakavaayo ne bawa obujulizi ku makirabu agatali ga Bungereza nti gali ebisiyaga. Gary Johnson avuddeyo n'ategeeza nti ali omu ku abo abaaliwo ebisiyaga mu kirabu ya Chelsea mu myaka gy'ensanvu. Brian Katende, munabyamizannyo, Kingdom TV, amalindirire. This is Kingdom TV.